webale kupa mkisa guno sego we wawo na webale kukirizanga kugabana na fe yes sebo antwalo mkisa guno ukula msa kwa wana batu uliriza yes sebo nembeba za jebatu sizake ngalo wichi yona ukuva kuroku vili oruwe depa kwa kuroku vili lualelo yes sebo chikitu chikuru nyo era naburi jo siba mlalazo mkengu fudiri asinyanzi ukuva mpof bio research yes sebo mpof bio research tusangi wawo kuikotorio mall ukustedia bombo road we njini wakusanga weba zago naba tukovele debanga riona yes sebo ate alwana lewa itayo manye hizo kukovele na naenga tofu nanga mkisa kutuka kwa maka ni madina chukuru nyo wanafu ala islamu yes sebo wawelo msilamu mpadi ya amanyo yoku ni maka newa ni madina ni madina katinafe wetu wetu gama nti uvoko za chile cha saa chiririgo umani wetu waitu soma katikisimo yes sebo waluo mwami wa mwita msume sasaka doza achari ye nasa nejo ya tinyumiza anga kuchivye saa chiririgo chivye cho nti wakuseka mwushumbido kusa zikira mkutegia ira Rigatori, nakula nchichia nyo ngoma nibo botu ukayongo uwe deteri kuda deteri kuda ngamulimu tiyo za wagala kola chivicho na kena chivicho ange teba chite cha sati lirigo yes sebo evivi alinga mwalimu evivi evi nene na evi tono na inga vyo nabi enka na mumaso gani ngaga tonda na ate wawe chivye nye cha saa chiririgo chonga ogende la mtasori doro cho nafe tuga amanti chifwa kube chivye cha saa chiririgo echo kuri liza ngobu uri liza na inga totu ukanga koku prof bio research olimu tofu obo subidwa vingi kubanga mamisenyu vochero kuita koko kuchari ndego ita yao nyo bingi nyo viola vanga tukubi ogela angana ko elane ngamba iba nange guaguliru na koli na vyo zule vipia atenga viva vipia viva vikati nebu ni mkuba degu amani eladala olaba guaguliriza miyaka jigenda muenda kumi ate nga siko mbutere vunga buliru mpita wonda ba chipia irangi lana yukutunuli ya wene ngo ilavo obuzabu basaba ni wangu yes sebo mingaba mako tetuna wako ugerako hee ilavo ngende wene ngamba yii tuli ingaba tata awatene ndio kanji nzijukira bawangama ntisima nyinti echikapu tulichimala na mu kufana kugama nti ntugenda kuogera wano tuogere chintu kuchintu neoloza tunamala ni no mwako gumobe vili na gama mchikapotoli na vyogenda kumala mu nendooza anti walio yogera kusaga busazi haa sibi ya kusaga yes sebo tuwebaza wwebaza umutonzi betu wanga picha aliwo nga vana febe tuatandika na wo yes sebo kaseti elimu miyoti tizamu amani dala era batali bange batero kumpita the last man standing ate nange nja kwebaza webale kusigala kuchiriko kubanga banja ate waliwo watuuka ate nava kumulamwa nokowa oba nogamba ye kati bino bintawanyiza ki kamalo genda okwekubira mu kutulo yes, abaana balikola ebyabwe tolinje chinto checha consistency chintu chukuru nyo chitofu uri chintu che tukola ukula nge chintu ule mera kodi kaa vuruwa chiri mchua cheo kuka nisigalao mu constance kwa aso manga kaa vwe ya bero boto mundi kaa aha utuwa ambuka no ya ambuka utuka wa guru aseno kaa buvinyo katiba kugama ntivo ya ambuka no ya ambuka wachiri wana osigale mubanga awo ofloatingira era nenyonyi babagamba yeba irawe mwami kisenyi yes sebo twafunye omukisa kati tusambuza ebintu mu nsi yonna otya omuntu naba wa amerika
Nakubu nakunga dimu tu seko. But take a take to jitan no witchcraft we are in aircraft bana yu wewe kubanga wano abantu abanku abansaba nkugame nti bana yu fetu ngate tusobola kujja mu Uganda ebyo mukenku fe birungi byayogera ko tubituuka ko tutya kati ate ekyo eyo answer mbadde nkulukunyiza mu answer tafunye nyonyi pilot mukwano gwaffe atambuza ebintu kati nsiyo na nkutegere ekirabo kye yatuwadde n'agamba kamba tambulize n'ebintu n'ababa mu Cambodia n'ababa mu Russia manji era nasanyusa wiki ewedde yes, waliwo omuliriza waffe omu yabadde akigezesa nebimutuukako na neyewunya n'okwewuunya ne mugamba ffe tetuli mu witchcraft ddala ddala tuli mu aircraft witchcraft tetukimanyi na bwebifaanana n'olwekyo abatuuliriza waliwo madamu Emma mwami Sonko bangi nnyo abali eyo e Bulaaya ajja te Stockholm enye ekinde kekinde kani omanyi sijja kuboolanya abataka abataka bangi nekyo tusobola okubagamba nti obuweereza tusobola okubatuusaako buli omu waali mu nsi yonna kati kati nga entaseesa yaffe eno gye tubadde tujja nga twogerako esobola obatuukako bulungi nnyo omukuza nnume gwaffe basaba bintu bingi nnyo stevia twogedde ebintu bingi nnyo kuba bisobola obatuukako nga tebeeraliikiridde ambulira waali nenteekamu mu maapu yange ezone waali nemubulira ekyetaagisa naye ngaekisinga okuba ekikulu ye address naate abantu beebweru kyemmanyi ekyo kyokikulu nnyo address nti obeera wa street ki nyumba ebwe bityo tutuusa paka ku mulyango gwo ekikulu nnyo tuwagira ate n'aba wano tetubeerabidde n'aba wano bayinza olowooza nti ate bo tubeerabidde kati wano tukozesa jumia jumia tulinako ekibanja osobola okufuna ebintu byaffe muyise mu nteekateeka eya jumia tuna ne direct deliveries omukulu abikwasaganya bamwita Kironde Edrin aba asobola okutuusa kupeereza n'olwekyo tubeebaziza nnyo abantu baffe bonna n'omutu w'amaanyi okulaba nti emitwe tugitakula buli lunaku wiiki ewedde mwami Kisenyi twayogera ku free phase amasannyalaze ago ebintu ebiyamba okomyawo amasannyalaze era abantu basanyufu era bajja ne baŋŋamba ti wamma bajjajjaffe baabikozesanga naye ate tetwabifangako twabibuusa amaaso n'olwekyo mu trifezi bawenza okulabirako bisatu omwali entaseesa omwali ensaano y'omukuza nnume wamu n'ekyokusatu ye butto w'ensujju twabyogerako nnyo n'abantu abasinga batandika okubyefunira abamu bambi baabifuna dda omanyi bagamba omwangu yatta enswa abantu abatalonzalonza bo bakolerawo kati ebyo byetwayogerako wiiki ewedde netugamba bikomyawo amasannyalaze g'omubiri bintu bingi ebitumalako amasannyalaze nga mwe muli amasimu emitimbagano gino kwetubeera tubeera mu wifi oba wireless communications ezo amasannyalaze gatuyitamu nekyo ekyokulabirako ekya dayate emmere eyo gye tulya okubanga emmere bweba teriimu minnyo jukira eminnyo gino gye gitambuza amasannyalaze eminnyo gye tulya oba minnyo gibeera mu naddala ku nabs netwogera mmere enteekateeka y'emmere netwogera ku chemicals ezonoona amasannyalaze mu mubiri chemicals ezo ezita nabs kasita nabu omanyi nabu yeringa waya waya y'omuntu ye nabu ayina ewaka amasannyalaze akimanyi bulungi nti amasannyalaze gayinza okubaako ku battery naye waya bwebanga nfunayo ekala teyaka nkutegeera bulungi etala namu namu naye waya egatta kati chemicals ezo zitta nnyo nabu
inazuwa kazifa nalanti batwe unaumulironga atifu kutifuza so ne norocho tuwayo gira ku nerves zezo ne tugamba anti chemicals zono na nyom nerves tugamba abantu wewale uosobo doko wewala chemical jewali le dala ubaji jie mumu mberaze za abulijo norocho yoyo free phase uva masanya laze kumutaka agolu verira katurale nosebo njagala tuogere kuruyange uruyange uro njesebo uruyange lwaka sori aha fetulaba lulabe zengena munimiro netunula kasori uruyange netufumba kasori oba agenda mocholo netulujako netusuleri njesebo kati vongambye ruyange ningamba hii kati esi ya penga danga wentero kugamba nitu bingi vetuina na ye singo tuwa nyabu nyabu tamanya ignorance weburado singo kubo nyabu nyumana kudugavu elabo tunaruanyi sobu tamanya zenzikisane jagenda maso wana ignorance ye tuzizema wege nitu bingi vetuina na ye kutamanya usi ye vimu tetuimanya na chakubiko zesa kati abalipi wa kasori osawo kulima kasori nga oke nge mero jenda jifuna nge vivamu kasori vivi elikora vya kasori vivako chubaita chlorophyll osawo lukora mu chlorophyll wa chilagala oba chilagala oyo abazungu vamu parkinga dawa wano company nyingi limbuleta zimutuguza liquid chlorophyll ayamba kumusayi ayamba kujia utuwa mbili akola chino atereza nabu nenga uzo kweta nga basi nga tewachima nyingi kasorio yoba mkuza nga teba mfuide neba mkamula mu chlorophyll oyo chlorophyll neba mparkinga ilaye chona chila gako msandao nengejo soro kamula katugeze ngano ama kola gengano nofuna mu liquid chlorophyll katikatine wana abantu bafu abalimi bafu bwana bali mu basket chechimu katulime kasori tumutunde tutunde mpeke bwana tunana kukungula mpeke ufolo simba kasori nofuna chidagala oyo chidagala ate nofuna musente nyingi nyo kusinga nori akoze echi atunze kasori echa katika kasori aliko uriange uriange obe mvige za kasori yeso dagala dagala jamani dagala ramu kunonyereza kwange nazula nti wogata ensano yoru yange ensano yenka sesa obo koze ekintu ekyamaanyi ekintu ekyo nga kigenda obe dagale jamani kisobola okutuyamba naddala ffe mu bwaffe bwa bulijjo nti oluyange olwo luyina potassium potassium nyo munyo guyamba omutima omutima gwaffe gugenda gunafuwa oguba nga gufuna nyo sodium ebintu ebyo birina okubalansinga era ndoza bwe twasomera bakiyitanga sodium potassium pump mechanism naye kati sodium waba yekka akaza bukaza kati nga bwolaba bano abalunyanja bwe baba bakaza ebyennyanja bateekako omunnyo bakita salting ekyennyanja kikaze kikalidde ddala kati naawe omutima gwo bwe gutyo gufuna sodium yekka agukaza ne gukakanyala gukakanyala kutakuba bulungi tebala bagamba abantu abakuze mu myaka nti omunnyo togwetaaga obuseeka by'omunnyo ebiri balansi nga birina eminnyo emirala nga himalayan kati abazungu bakitegeera nti potassium mukulu erajja kusinga eddagala lyonna eryentunnusu naye kati potassium ali mu luyange wemugaso n'entasesa abamu bambuuza entasesa kyeki ye prunus africana oba ngwabuzito mu luganda oba engote mu lutoolo oba mu luzungu bayita african cherry biyamba nnyo ku ntunnusu ntunusi bwe bulwadde kati obutusumbuwa olw'embeera mwe tuwangaalira erimu stress
Mm-hmm. Ya amani mwami kisenyi kisenyiga kisenyiga wa COVID yono ya ya tabude stress abantu woni sima ibe wanise ibintu tebicha tambula katoge kurango fresh kozechi linye nkubayo msai nge ya amani nyom kiba guko zesu amani mangi nekati bobo onyede intercessory mu uru yange diya ambaku kugundi kupreshe yo abantu baba basobola okuyambi kati abantu baje balulabo oluyange oba siriki amasuku oluyange lwetuyita koni siriki koni siriki abazungu babeerako nga bankugambye bannaffe batumye ebintu ewe bajja kumbuuza oluyange kyeki yemezi siriki oba koni siriki oba koni heyaz ebyo ebiviiri ebyo bibeera kasooli bikolanga female organ awo kasooli mwakulira byebisika poleni oba enkwaso ebisika poleni neziyingira munda kasooli nakola emiki eminwe nakola empeke naye eddagala eddagala lyamaanyi oriango luba lusobola okuyamba ku bantu abalina entunnunsi entunnunsi zisumbuanye abantu tebakyaliko myaka n'abaana abato beeraliikirira kati oli mutuufu ebizibu bingi kati omwana amaze emyaka ebiri tasoma yalina ekigendererwa agekulanga n'omutima gumukuba tekyeyagala omutima gunafiira awo oluyango olwo luyina grams 250 miligrams za potassium mwali mungi nnyo kasitageza nakadde abannaavuza oba obusimu basobola okumunywa basobola okunywa oluyango olwo nintasesa kugamba buli wagasa nintasesa yewa amaanyi yewa amaanyi kuba nintasesa erimu potassium yewe amaanyi wanje sebo hallo hallo omukenkufu okay akabazi kubiri amina mwami kisenyi ona nsonyi wako kare sebo kati mbada nita yogera kubana abafuka kuburiri abantu nabla abantu abasumbu yuwenyo musuro nga kasira gubera gubaitamu kati bembadde njagala tuwogereko nti oluyange luno bw'oba olugasse n'entaseesa bigumya akawago akawago kalina nati gye bayita bladder sphincter naye kati nati eruse eba nnafu kati mu kubeera ennafu omuntu aba tasobola kuwanirira musulo guno guba guzze mu kawago bambi guba gumuyitamu buyisi akawago kalabe nga tanka tanka yo eyo ewaka ebibika amazzi katugeze enkuba bwetonya amazzi n'ogateeka mu tanka oba bw'osobola okukonekitinga payipo ku tanka amazzi ga national water ne gagenda mu tanka ekati tanka bwebanga tapu nnafu amazzi gaba gatonya tegabeeramu mu tanka oba ogeetaagira gaba gakoze eki gaweddemu kati gaba gafuluma buli kaseera kati n'omuntu bwatyo bw'ali nti akawago kalina osooka ne katereka ku musulo paka wegujjula ne guwera kati wegujjula ne guwera n'olyoka ogutwala n'ogufuka mu kyolooni naye kati abantu abamu ogugendamu gwe gufuluma ogugendamu gwe gufuluma kati abantu bwe batyo gesakana nga bakoowa kyonna akimalako afukaafuka oba ne ku lugendo abatayagala kulya kantu konna nakunywa ate abasinga b'okuba bwe batyo baba babadde ba sukaali ate sukaali alumya enjala ate agenda ku lugendo tayagala kulya ate enjala egenda mumuluma kati mu mbeera eyo n'asoberwa era abamu tebaagala kutambula ngendo mpanvu nimweraliikiriza ate n'olusi n'entunnunsi ne zirinya kati oluyange n'entasensa bigumya akawago ebyunga ebirimu kati nga olaba entasensa inazi kwakitapini safaric acid n'ebirungo ebirala ebiri mu luyange nga antioxidant
bigumya akawago kati omuntu nanga tafuka afuka nyo nkuulira nanga tafuka afuka nyo kiba kirungi nyo kati nembana abato akawago kaba kanafu oluso kikanafu ya oba mama kaka botongo nata mujanjaba kati kaba botongo namusiga omwana oba omwana nafuna infection infection nine nafu ya akawago naddala wali nati jebaita nga mwemo bambi mwemo kubaye mboko mwoga amanti mwana gwero achi ufuka kubuliri mwana gwero achi ufuka kubuliri kumbe bambi kawago kanafu na infection zaka kolachi babu zaka chuya atinga tumanyi kunji nji kunji na yamba nyoko ku infection kakasijewe sika mtuo mwemo kumia akawago oluyange lwaka sori ya dale nsane rimu wajigata intercessor ya kuyamba nyo abana abafuka kubuliri n'abantu abakuru abaina prostate prostate afusafusa nyo baga kawago kaseera kaba kanafu wembeera nti bakanyigiriza prostate bwegeje tandika kakola ki bakanyigiriza wamu n'abaina sukaali nabo bwe batyo bafuka afuka nyo ekyo yoinale inconsistency eyo combination ene ya funa sobe intercessor nuri yange lwa kasweli bijikola kovulonji ilaba nafe abati soka mawade bako zeso yange ukumare miaka kanana kanana ndia bezo bano azitex azitex na baku nyumizu wako ba red indian butere ya inkaz ababera mu mponje yu mu vivira yu jama zoni baba sufu no bama nyada yesebo kogoru yangi neka tifu wano maulire iiii elago no maulire genjini maulire mapia nyo nyo naye neorocho tucha inebio kuigari ingi kama ndize na higa nena kama yeri mba kama yeri mba yesebo katu yela oru yange runo mboruga senenta sese vizinte vimu biyamba nyo ubuzimu wamazi mwili amazi gatia gana agazimba agareta odema ewe vigere no jira no nyiganti vizimbie no amazi ingate gata ambula burunji okuva mu tissues no wanyiga koboti echigere no nechi ngalo nezi sigara mubu eziti nezireta nechinya chinya chine sigara mwe fluid retention yeyo abalabali na hydrosil overicosil fluid retention yeyo kugamba omwami nga azimbi elimu nchisao che abalabali na obuzivunga azimba ama so fluid retention nga alinga goba kubye kubye wiki kumachia na akeranga yena maso gabuli demu mulino ugamba ya genze ne yebaka ato gendo goro kukanga maso gazimbi gabuli demu mungundi nebibili vitereza blood saturation mpambla ya umyomu sayi ok neokuzivu kule misuwa ilache naebila kuhuche wede koleshifuyo nebamu jamu misuwa jona nebajizivu kula kati amazi negawa angalaso urogachi mayu ne waste products zivude mvutofani yesebo chikola burundi no mtu abaso urobiko zesa abaso urobiko zesa zimba zimba irane pressure zimbia nye vigeri mtu nga zimba zimba vigeri nesigo kidney problems ira in a combination with diuretic diuretic kitegeza yamba amazi okufuruma negatalaga okurega mamu mubutofari nekibanga bakijjawo nolwekyo kintu kinyo ekintu ekyo kubanga zina enzymes yango zina enzymes zicommunicating kasoli nti katikola ensigo enzymes zezo zisigalamu era barabana bwetaba nzizeye makerere nga abana bazzemu okusoma njagamba gamba abana bongere balu studying waliwo omwana ya binagamba nakola report ku kutooke lino waliwo kino ekibeera ku kutooke kino ekifulu empumumpu empumumpu njakuwa report yazula ebintu bisufu ku mpumumpu eyo mpumupu nja kujanjiba nyumize na kwa amu bajitema ko yereto oburu wadu bakitiyo wiki na yenja kuna chotu tuja joge la kutula wabu gaga wetubade tusura mzeche manyicho kante haba hindi bajikora mwe mva
checho chemba de mani choka dagala ya mani empumumpu empumumpu ya chitoke chama nje tuwa kora mu ndoko ina na eyo eyo awotori imbia nganda line enteze empumumpu banangu no zi simba chiralo chiramba no gama antikatizi no nte vyako mawo iiii aleka tiolimu kuyimba limpo nyari vawa banange nyonyo singana lina chite geranga ndi muto atuja jiso mesa kona yo abantu bajite gere ndagara ya amanyi ya kubamba sumesa na heka tika tuzo yoku kuriangeru wafe oriangeru no lina ne protein omwana ataina appetite umu yamba una appetite no kuteka koku mubiri so kugeja wakita anaboliki metabolism omuntu bora omwana akula kakonzirye yes sebo kakunye kwa shako yoro omuntu afuna kwa shako nga yeno laba akabuto ne kazimbe eno mutono yenna mvili na zimyuka nizimye kati lina nacho protein omwana kati chini sata amani kena Uganda katuambi wa dene malnutrition katolala no dengi disease yalimu kala moja yo eno chinye wetuwa kaza kombu chinyenya mutwe yalimu malnutrition wanji efficiency kubanga up to now bale mokuzula kauka nti mwaka ukao wakubanga ni yali malnutrition umani protein zienkuru nyo na dada essential amino acids kati oriangoro wina proteins kati omwana umu yamba nwa kati walo abantu abata nywa mata kati asobola okunyolu yangoro na protein na kifunye mata ojo tukorele yobu ujibolu yange banang wansirikire nsosa dute kamu ntasesa okay ato mpande ngena kuongera mumajegiri wama mumajegiri mumajegiri kuri chinua banange itiri vuu chima kisu wabantu wati wabera maonari wamanyi botafu nabili isa bimara wongo tebukula oli mutufu no the thinking power by our wansi abali maka sori sente zebade wa kisi wa muru yangu hello yange ningo kugase nintasesa nintasesa chumumba chidi hepatoprotective yes sebo chumumba naku zino chirwade senyi gundi wabana wanywa waladi babu itabu short mbena nabu tosebule chumumba ine zine yurika yurika chonane cheye sara asalamu yobane chizimba chibaisairosis awala wali ya nye vya masavwe chivumba chena chujuda masavwe chujuda masavwe atenga chivumba tina virungo vya chukola nga bairo kati ate bairo mkulu nyomu vula mubwa mwaza mazidaka luwe kato mtu na hava anga afuna indigestion mburubuto rumuruma atate asura po digesting the fat chivumba cho chukola 500 function tina migaso vitano no kusova chukola mumutu era ogumu bweguta kolebwa omuntu aba mubi nnyo nkutegende ekibu kati ebintu ebitasa ekibumba okucyoza kubanga ekibumba kitereka obutwa yagala lyonna lyomira kisigala mukibumba ekiba tekikola bulungi tekisobola diweereza mu nsigo okulifulumya intoxication kati ekibumba kitandika okulwala olwobulamu bugira n'omuntu amyukirira omuntu amikirira njero wengi aba munafu aba tajajajose vizu vingi aba kutanika nukufuna virus hepatitis vizu vya chivumba vingi maye chumu kufisipo koze chivumba intercessor na uri yangi vizioza nyo river detox ya amani kubanga chivumba vetika zobu tu atevu damu nebutasa na mbili kubanga umusaiku ino kuita mchivumba ukufune bugumu uamuno kujamu ebilisa ebilisa ukubita ambuza kono recho olabila galantu urugi noku chivumba noku ziza ndu adezo mrubuto wakulu mchivumba wachiru wala ufune ndu adezo mrubuto mkugulida enyo umuvamu ne kokolo ee
Oruyanga runo. Luina fiber. Ibuaguba. Ibuaguba ebyo bikuru nnyo kubanga bituyamba emmere okuseerera obulungi. Yes, sebo. Netambula mukyenda. Buli mmere bw'etaseerera bulungi, ofuna obuzibu nti ojafuna endwadde eziva ku constipation. Yes, sebo. Nga emmeeme okugwa wansi. Emmeeme ya wansi, emmeeme okugwa, nga tetiyita hemorrhoid. Bwende kasobo sebo bw'amaanyi, utaluse, abantu gatikirira okulya. Kubanga bw'alya, ekyenda ayagala kireka mmanju. Kifulumayo. Ate oluusi kino kireeta n'omusaayi. Naye kati okwewala ebyo weetaaga nnyo emmere erikaata. Kati zezo effect ezivudde mu kusunsula emmere kati nga bw'olaba omuceere bagukubako akakuta ne tufuna ne vitamin B deficiency. Nkuwulira. Olaba kati abantu bwe bagenda mu ddwaliro oba bagamba tolina vitamin B complex, tolina B1, tolina B6, tolina B12. Naye lwaki kati emmere oli gy'alya akakuta ekabeeramu zi vitamin B. Nagalo kakana nga bakasuddeeri ate vitamin B ezo zikola bintu bingi ya katalisi eziwaga omubiri okuba nga mulamu. Zikola ebintu bingi nnyo naku navuzi ku bwongo ku mubiri gonna ne DNA. Kati mu mbeera eyo weetaaga akakuta kano ak'oluyange oyo bw'omunywa kikola bulungi nnyo. Naye nga abantu basobola okukaza oluyange olwo balina kukozesa musana. Alina kukozesa solar dryer. Tebakaliza mugundi omusana. Yes, sebo. Ebiriisa byonna bijja kuggwamu. Nolwekyo mugezigezi kati ngabano abakola amamera abalina obutiko ate otandika okukaza oluyange. Ate oluyange bwe luba ddagala ate n'ofuuyiramu eddagala liri ebikemiko. Oba okoze ekibi kya saakiririgo osaana purigato. Nkuwulira. Tomufuuyira. Abajjajjaffe tebaafuuyiranga, tebabeerawo. Baali babeerawo ne bawangaalira ddala. Naye abaana abantu buli kimu kufuuyira kufuuka okuki? Okufuuyira. Tanaana kufuna amagezi bw'anaalima asooka kukubuuza. Nfuuyira emirundi emeka ye? Batwonoonye. Eyagala okampani emu eyabo babikola balina conference yagamba awo mukenkufa ddeyo. Wangobayo sebo, bali Botswana. Yes, sebo. The report nayogeranga tokozesa kino tokozesa kino ffe tusponsoringa tukuwe ssente zaffe naye nange ne mbagamba muzireke. Kangende ku byange. Kangende wakazuddemu buto. Yes, sebo. Naye nga ekikulu kiri nti omuntu afuuyira ennyaanya ye ne yeesabika ate ennyaanya gy'agenda oteeka mu lubuto ate tasabise obukiki ekyo bannaayeolwekyo oluyange olwo mukaze mu dryer ijja kufuuka eddagala eddungi ate kati twakoze ne dryer ezikozesa briquette enkuba ne weeba etonnya ekola ebbugumu nti tewetaaga musana oba enkuba etonnya oba tetonnya osigala okola wangi bagiyita biomass dryer. Biomass okozesa gundi briquette oba bikongoliro bya kasooli ekola bulungi nnyo kati nga okukaza kuli mu ssente katola abannakenya balina buno obu spices mu supermarket era kiki ekyamaanyi kyebakola kukaza kusekula netulaba zo oregano netulaba zimanya ntanga n'entangawuzi bannanga eva Kenya omanyi bannakenya kye bakola balinda ebbeeyi y'entangawuzi lwegwa e Butambala bo ne bagenda ne bagiyoola yonna yonna ne bagenda ne bakaza ate ne balyoka basiba mu bukebe ne bikomawo mu Uganda. Kirungi nnyo kati olaba ab'Butambala nabagamba bannaye baserebulite eri be mulaba abakooka ne bayimba baserini jioni ne bakuba bunnooti oba waggulu banywa ntangawuzi ne ngendayo ne njibagulako ne njikamulamu oyiro kati olaba ekintu kyekisinga kati bofubayo okutunda mu America kati oyiro w'entangawuzi ba artist be bagigula beeri banywa ku mazzi ne gogolo eddoboozi
mwana na imba mwaka kuchi mwaka ngezo chuse na aba wano aba imbi bagenda mpuku bagenda kola kowa bagenda yo kusoza yo mumainja uuli ya bagenda mumainja yu kune oilo wentanga uza kore dobozi na weto osanga tulukaza ne dryer nerukola edagale lili tukolachi nerugambe kono wabika tamenta sesa vikola nyoku mtu aino buzibu mkufuka na dala ababadeva sukari aba prostate na aba fuka kuburiri na aba fuka fuke nyongo msuro guunya nyo jibitokusa walo mtu afuka sebo mani kitanyi nyumba ni mjifuruma ateka sebya fe vya chiyo mani abasaji avansa nisa agera na gama ndi kuverera mubulichimu sana nechiyo echi la afuka muka bucketi mwabwelu ati ayo neka si weba asewe waba nywa kumwengi ase kujaba gira nchamatu weba cho beta aga intercessor ango jigaste no uyange jiba bidja kuyamba nyo okulaba anga bibi toksifying omuntu neba tuwa baba kwentu yoga zungunye nyo nacho osoro kozi senta sesa ngo gaste na uri yangero waka sori wala koni siri kebi viri vyaka sori na wicho tuvi kaza tuvi gata nienta sesa mtu asoro bisa nganga viwe de kuprof bio research wali kuikotorio wato watu kubila koku 0302 0 yes sebo momo kaga tano nebili yes sebo Obotu funa burungi nyo, eri 0702 0 mukaga emu mukaga 5 2 we wow nenda le eri 0779 yes sebo 5 1 nenda mukaga 5 2 wali prof by research obotu funa na wagala okutandika duka zo duko la business bajia tu bafunile dryer kuchibanja mpola dryer za solar bagende bakolemu obuji mbuterevu obuji bwabana obuji bwabana ateka tebirungo upyo nobi balaze obuji bwabana kato soo kwata fauda oli yange katine mkeni yes sebo obe nkeji obe nsuju mkuhulida obo mchero mumiufu kinuwa kinuwa kati ola wakati nevino yobari kwa government fortification yali fortification ya singa alu yange lwa kasori awako na akawunga kano bano baji wadeva teka mu powder wa uyangi wama kubanga abantu bakalya na ye nutrients temuli mpute calories na kukula fortification abali miba kasori ne bafuna sente atunda kasori na uyange na rune balu kuwa mkulira nebalu zaache mkazu kagunga kaka sori echitegele wata funa deficiency marazi masi naendala mkutegele na hezo polise wata agaba ntungo ya gara nyo bati ita philosophy love of wisdom hebo chawa ukumanya aaa nenga chintu changu nyo tuwata agenda mu Amerika we wao kuchiteka mungkola etaka tulina kasori abantu bamulima bintu mingi obuji bachi buveweru nebuji yawa mkulira bali badewa kolo obuji wataba ntunelaba balamu nelaba kerepe blada neba kumanga oriyanga lu protectinga organ nga intercessor wa chukola uwe wawo sebo kwa nyo kukuliriza kale sebo tungo kube chukuru longela ni endorphin endorphin nzo zimanyi nzimanyi busebo chiwe sanyo omuntu webare nyo abamu bakifuna bawasiza mkuhulida hafu na umuagaru hawe na natuyana nukulaji jiwa mutaga echa hafa na achu wayo na dela wako yosa free phase mkuhulida umuama ya yosa free phase na dweyo we wao webare nyo mami webare nyo sebo webare ide dala chuma chua gala chuma yes sebo we wao kali, butere mungana ya nkabozu kubiri. Tugamba tutia sebo.